Mu bifo awawandiikibwa abaagala okufuna endagamuntu bangi balabiddwako nga batunula kikowukoowu olw'ensonga nti omujjuzo gubadde mungi kyokka nga n'obudde bubaggwako. Wano mu Kampala ku kitebe ky'eggombolola eky'e Lubaga ssaako ne mu masekkati g'ekibuga Kampala Bannayuganda bangi babukeerezza nkokola okugenda okwefunira endagamuntu olwo nno basobole okuwona ekyambe kya UCC. Tulaba kigenda mu maaso, tuli wano tetumanyi ate era layini bagamba bagenda zisalako, tetulina national IDs, tetumanyi oba gavumenti etuyambye etya ku services tube nga kitambula mangu mangu. Bano omusana ssaako n'enjala babigumidde nti bangi beeraliikirivu nti amasimu gaabwe gandisalwako kyokka embeera eno bangi tebasanyusizza. Bakiri baleeta force ennene nnyo nnyo abantu buli omu abantu nga kikumi ne bakola ku bantu ne fena ne kuba mu kutugoba gye tukolera olunaku lumu tuba tuweddewo naye baleeta abantu bonna abagenda otukolako batukoleko omulundi gumu kigwe. Abamu batutegeezezza nga n'enkola eno nayo bw'ebaddemu obulumi obungi kubanga ebatambuza okumala akabanga. Kyalisoose bwe kiti ne bamanya abantu abawandiika okuva we baalondera eh, basimbe layini abakafuna ebipapula byange basimbe wano tusooke ku beeno ekitegere fe tutambudde ebbanga tujja paka wano. Nabo bagamba mwe mwagala nnyo okukola ebintu mu budde obusembayo nti otuuka wano nga tebiriiwo goba ogenda kola otya gubeera goba ogenda kola otya. Zizi tuma tulina abaana abato batuzunza buzunza genda eridde eridde. Okumanya nga embeera eno ebadde esusse ew'omulamuzi, omubaka wa Kampala ey'omu masekkati Muhammad Nsereko awaliriziddwa okuyambako ku babadde bagaba endagamuntu zino. Omwami ono lindako bamalirize ono oddewo. Zino bali mu queue wali wabweru. Ekitebe ky'eggombolola e Lubaga omujjuzo guwaliriza abakulu okuggalira abamu wabweru wa ggeeti. Bo abakulembeze be twogeddeko nabo banenyezza nnyo gavumenti okuwa Bannayuganda obudde obutono so ng'abalala ne Bannayuganda tebabatalizza. Sheikh babadde battibwa, asooka n'attibwa, owokubiri n'attibwa, owokuna, owokumeka, ne Meja Kiggundu n'attibwa. Awo baali tebakiraba nti nno national ID bayeetaagisa. Nalabye Okusooka okunenya kwange nkuteeka eri abantu, abantu ba bulijjo nti oluusi tebabeera na buvunaanyizibwa, tebalina buvunaanyizibwa eri ebintu by'eggwanga bo nga baba babikoze ki baba eggwanga lye babitegese bwe bagamba nti genda weewandiise teba joke kwewandiisa baagala buli munnayuganda yeewandiise naye jjo nalabye abantu kati bamanyi nakigenda mu maaso yazze kunona kaadi gyatewandiisa omulala azze nga yagisuula. Kyandibadde kya buvunaanyizibwa buli Munnayuganda n'aba n'ekimwogerako. Robert Onyango, emitwe kkumi. Waliwo akooye?